Era mugumiikirize, saagala kumpampawulira. Ekirala, tuli mu kuzunga ku kyalo. Sinnaba kumanya ssente ziri mmeka. Okitegera? Liri emeka? Nyinza okuba nga ndi mu kuzunga naawe, tuzunga tuzunga nga ssente teziwera. Ate oyinza olowooza mbu biki teziwera. Olaba? 2, 4, 6, 8, 10. Kati kwata, kola ekintu kimu. Kwata ssente ozimpe. Shi, aleka naawe Kakooza, ate nkuwa zaaki? Mpa ssente kuba nze nsaanidde okuba ne ssente. Nedda, ssebo. Olina bulooka gwe wayogeddeko naye? Sinnaba. Kati nze nnyina okutambula n'ezo ssente okulaba ng'abantu nze mbawa ssente. Oyagala tutuuke wali ondabise? Gwe naggagga osasule ondabise. Kati Kakooza kirimu buzibu ki? Ate n'ekirala maama yagenze oziwa nze nga nze gwe yeesiga. Okitegeera? Ng'era akimanyi tugenda sasula nnyumba, kati tugende tugisasule naye nga sigenda zikuwa. Ndi mubbi. Temunneesigirako yadde n'akatono, ndi mubbi, ngenda kubabba ssente. Ekyo gwe akyogedde, si nze nkyogedde. Aa, katugenda kukola bwe tuti, nve mu bintu byammwe. Okitegeera? Kakooza mbaddeyo ennyumba gye tugenda osasula naawe ogenda gisulamu. Tebinkwata. Tewali makulu gwe okwata ssente nange okwata ssente. Zonna ffenna tuzitwala awantu we wamu kusasula nnyumba. Ozigaanidde? Sizigaanidde Kakooza, maama azimpadde akimanyi. Kweganze munfudde bulooka nti nze nnyina okuzunga, kati nze mugenda kunsasula za bulooka. Bannaye Kakooza, gwe tugenda gisulamu ennyumba. Kale, katukole bwe tuti. Tusasule ennyumba ya 400,000. 2 gimbeeremu. Ng'ate mama amugambye 5 gye wafunye. Kati ali naffe, oliko ekikyamu. Oli muganda wange, ndi mukulu wo naye tonjagaliza. Obuwala bunsaba ssente wano buli lukya, buli lukya ne nkubuulirako nti kali ke nakwanye kansabye. Okitegeera? Gwe n'otasobola, naho ne wensalidde amagezi nfuneyo akasente kambeemu oziira. Kati gwe onjagaliza ki ku nsi kuno? Wabula Kakooza oba obwedda ako k'obala, wabaze kafu. Maama yagambye ennyumba erina kuba yeegi. Ennyumba tunoonya ya 500,000 era gye tugenda osasula, nze sigenda zikuwa. Gyebale ssebo. Naawe gyebale ssebo. Alina ebintu byannyonnyoddemu, kwegamba ng'agamba nze sijja bisobola, ate alabika alina omusawo gw'alabye n'amunnyonnyola n'atamukolera, n'agamba ayagala musawo mukulu, kwe kumukuleetera. Kale, kati ky'ogenda okukola, ogenda genda sayidi wali eri omutera okulira ebyokulya. Ndabye empiseewo ne ndaba ng'ewakyafu. Nalongoosa. Futi eri. Oyo omukiga. Kale musawo. Ngambira alongooseewo. Kale. Kale, dokita. Naye omusawo, nga neesiimye okulaba. Amiina ssebo. Gyebale, gyebale. Kale, naawe gyebale. Amannya gaffe bakuyisa ani? Gavana. Gavana. Gavana, linnya lye bakutuuma ewamu oba kitiibwa? Omanyi? Amannya ge batuyita. Kale omanyi tumanyi okunywamukko. Naye omukwano gyange waliyo mmeeya, waliyo seeta, sinange gavana. Naye lwakuba leero nzize sinywedde. Kati mbuuza, nzigalewo oba ensonga tusobola okwogera ne bigasigadde? N'obutaggalawo. Kale kaakati ndowooza tuyiteko mu bufunze tulabe nkuyambye ntya. So musawo, nina obulwadde obunsumbuwa. Ate bunnumidde ebbanga. Tebulumye nze nzekka, bulumye nze, bulumye famire, bulumye ab'ekika. Ne waliwo simala jjajjange gwe nawulira mbu yafa, naye bwe bulwadde bwe bumu bwamutta. Ekitegeeza obulwadde bwammwe buzze bugoberegana bwa musaayi bwe bayita obwensikirano. Era bulabika byebyo. Bula. Okumanya endwadde ennumi ekutudde ebiri waliwo omundazibuddewo. Saagala nze mutu. Mugyebaleko ssebo ne nnyabo. Kale, Naawe nnyabo, naawe gyebale. gyebale. Mundabiddeko ku Bob. Bob ate yaani? Bob ali awo muvubu, mwana akyali awo muto naye nga agenda akola ati omukono, Ayiika n'endusu. Ambuzeeko tubadde waka awo bambi n'atambula n'ambulako kati ngenda munoonya naye simulaba. Kati ogenze okulaba, Nga ffe bazzolo b'olina okubuuza zzolo wo. Olaba tetutegeera, olyoke otubuuze. Sigamba nti tategeera, ategeera. Naye lwakuba nti yazaalibwa bambi alinga omulema. Tetunnalaba ku zzolo. Tetunnaba kulaba ku zzolo. Temunnamulabako wantu wonna. Nedda nnyabo. Kale oba temunnamulabako. Mbadde nsaba munnyambe. Munoonyezeeko oba tukwate eno oba tukwate eri bambi munnyambeko tumunoonye. Shaleka naye tunanoonya gwe tutamanyi. Munnyambe kuba yabuze ewaka. Kati simanyi kye ngenda kukola kuba omulimu bagenda kungoba. Bw'oba olinamu kasente nsobola okukuyambako ne munoonya. N'onfunirayo 50,000 ne mukunoonyezaako. 50,000? Yes. Ezo ssente nga nnyingi. Kale ekyamazima nga we mundaba nange ndi mukozi bukozi. Nkola waka. Kati oyo omwana abuze gwe mbadde ndabirira bambi kyova olaba munoonya. Oli awo sigaalo. Kitwale bw'otyo naye nkola gya waka kati omwana abuze simanyi gye ngenda mumujja ate nange omulimu ngenda gufirwa bangube. Genda onoonyeze olw'omunno kubanga naawe. Kale tulina kyakukolera. Leero bannange. Mukazi alinga pipa munno awusigaalo. Nange mmulabye. Ate singa tabadde munene bw'atyo kafeesi kalungi. Abadde ajja fuuka mulamu wo. Mbadde nja munoonyeza ku zolo olumala olufuna zolo. Kale kati ensonga tugiveeko. Kakooza nno naawe okombooza. Osazeewo ki? Tugende tusasule enju 40,000. Nedda mukwano. Yeegi. Maama yangambye 40,000. Saagala kunziramu. Tonziramu. Kale. Wano we mukoma? Tukomye wano. Kyenkana era tunaatera otuuka. Wali wali we tugenda naye tuteeke wano. Kiki ate? Tuleke wano wamma. Sibatuusizzaako waka? Ate waka oyagalayo ki? Tomanya. Wano wamala kasita otuleeseeko mpozzi emmotoka yo nayo. Temuli ka music, we abantu babeera ne bisoda, we ebicupa munywako. Temuli wadde radio, wadde otuzzo otwokunywa tobanga oli munaku munnaffe. Baaba, wamma ssebo tweyanze otuleetako. Kale munnange. Weewoomya ki? Ogambye oli mukulu wa Grace. Nze mukulu we. Oyo yankombera ddala enziro ku mabega. Nze mukulu we. Maama omu taata omu nze mukulu we, nze mukulu. Kinkoze bulungi. Grace oyo mwagadde era mwegombye. Bye biki ebyo? Mwegombye. Naye bannange, ate tugambe nti n'abasajja mwadiba. Otandika otya okwegomba akantu akatunula bweka? Konna kampi kalinga obulamu bw'ensi. Kalinga zino kufulu ezikuuma ewaka. Kalinga mpiki. Kati otwala wakano. Tebiwoomera matama abiri. Shia. Ako ke njagadde era mpulira nkeegombye. Mu bantu bonna gy'otambulyako koolabye. Ate bannaye kati n'abasajja mwadiba ne mukisussizza. Bakusanga batya ng'otambula n'akantu ako mbuwawasa? Ye Grace mufumbo. Nedda siri mufumbo. Yakanoba. Yanobyeyo ewa bbaawe kwe kunneesibako wano. Atubagidde wange obufumbo bwamulema. Baba yanobyeyo kinkoze bulungi. Omanyi ky'otwala? Grace mpa ku simu yo. Talina simu. Talina simu? Kati mba nkola nti omufuna. Essimu ngenda kuwa yange. Omanyi buli kimu kiba kyakugezaako. Sijja kugamba nti ndi mukugu nnyo. Naye obuuliramu ne tulaba era kye nsobola ne kikolako kye sisobola ate ne nkuwa ku magezi. Kuyita mu bufunze musawo obulwadde bw'obwavu bunnuma. Obulwadde bunnumye ne mpulira nga nkooye. Kati oza kujjanjaba bwavu wano. By'oli mu kukola n'oli byakoze. Nnyonnyola ensonga zange akudaala bukudaaza nsekerera. Kati naawe y'enkola gy'otandise. Naawe oli mu kunkudaalira ebigambo tayinza kuseka. Ekikulu kiri kimu nti obwavu si bulwadde. Kye naalyagadde otegeereza. Abayibi babiyimba enkya n'eggulo, endwadde y'obwavu eruma. Kati nange bwe nalaba obweguzi, ne ŋŋamba sijja kufa na ndwadde amalwaliro gajja. Kaakati nga bw'olaba obwavu bulinga njala. Kati omuntu ng'enjala ekuluma osobola okugenda mu ddwaliro? Tugenda mu ddwaliro. Ye ofuna bufunyi kyakulya n'otereera. Kati n'obwavu bwe butyo. Okola okola. Nkola natondako ebikwanso. Ntunze empiso ezitunga engoye. Nawagalako ne ku bwambe nze kuwulako. Kati abo sirina bwe nnyinza kuyamba mukama wange. Musawo leka baŋŋambye gwe mukugu ali wano. Anti ndi mukugu naye sijjanjaba bwavu. Naawe ongobye. Temutuyambye. Kyensaba. Temutonyambye naawe. Naye oli mugobye nga mmanyi nti oba bw'abasingako n'obitegeera, naye naawe bikulemye okutegeera. Tonyambye. Tonyambye musawo. Oli nze mmutegeerera. Buli ekigenda mu maaso kyonna nina okkimanyaako. Sirina buzibu. Ŋŋenda kuwa yange. Mpa ngikuteeremu. Sirina buzibu. Oyo nze mmutegeerera. Buli ky'omwagalako kyonna okiyisa mu nze. Sirina mutawaana. Ky'oyagala omugamba omala kigamba nze nze nkimugamba. Omanyi mwefuula wano mbu muvuga obumotoka motoka. Muyi oyinza olowooza mbu tuli baakudda ano kuzannyira. Byonna by'oyagala okumuwa obiyisa wange ne mbimuwa bwe mba njagala. Kinkoze bulungi. Eyeeyo. Gisevinge bulungi era bw'okuba etuuka direct ku nze. By'oŋŋamba bye mmugamba. Sirina mutawaana. Kati nfunye essimu ndowooza ebisigadde tujja kuba twogera era nsaba kana Katonda kakubeeremu. Neeyanzizza. Ate zino zikubeeremu naawe. Neeyanzizza ssebo. Ate Grace gwe owadde nnyingi. Anti gwe neegombye. Sagambye nti nze mukulu we. Grace gwe neegombye. Nze ezo Grace nazo olina ozimpa. Tugendera awo. Gwe wandiwadde zino nze nompa ziri. Tugendera awo. Nazo ogenda zimpa. Bakuwadde ezizo. N'ezo zange. Ebyokumpisaamu amaaso sibyagala. Kati nja kukubirako tusinkane tunyumyemuko ebisingako awo. Obinyumya nange ne mbinyumya n'oli. Mwenna mujja kubaawo. Kale. Ezo Grace nazo ngenda zitwala ne zino kazitwala. Kale bannange. Obeere bulungi. Kale singa yatulese ne tutambula. Namanyira okwetambulira akagendo kange. N'ogolola ku. Ssente mu kizibu. Akasatiro basatira.